Mwange ayenze karuhanga wimana ekleziastis mbeda ntusewe nyo kubeda nga kutusa kwa bichi evigenze masu nyo kubeda nga bito jida musike yebye mizanyo wanefe mwondamu Uganda akosa anewa wedu we guanga mwana watu na kora ero nsonga nyinyi zigenze masu nyo kubeda nga mwana watu azogi rakera zito jida musike yebye mizanyo ingizi masu nyo kubeda nga netigiriza abana abalinzi ba timu ya Vipers waliba gena masu nyo kubeda nga bala ambula guanga ya Congo Brazzaville nga bete ikiro kubeda nga abako mao mwana watu chukia ndino bagenze masu nyo kubeda nga a weekend bajimaze ko na buwanguze bakubye atimo okuva mu atimo okuva mu gwanga ali atimo ali mu gwanga ya Congo Brazzaville abo wenyine nyina atimo mwena abesungu okulaba empakaza World Cup mwana tumula biso kubera nga timugenda kubera nga amulaba ko mwana mulenzi labide po apogbo luva nyuma ro kubera nga monika genzi masu nokubera nga galambika ntino mwana atu ayinzo kubera nga agenda kuddayo akutimu ya Juventus enaku 10 nga World Cup tenabera kubera tenabera nga kula chi nga edamu okubera nga etojira amusonga eyo yenyine njuki ntino mwana mulenzi ono yagenda masu nokuyanga yafuna obuvune utimu ya Juventus realingeza nyamu omupira ogwa pre-season awo wenyine nyine mwana mulenzi Rio Ferdinand yasambira kompira kutimia Manchester United agenze masu nokubera nga agamba banange chitufu chiri nti mwana mulenzi Edward Mendy yamuko abagenda masu okuyanga bagobesa mwana mulenzi Thomas atuke chirujide luvanyuma okubera nga mwana mulenzi ono Rio Ferdinand ye journalist wamna mauli yasemba yokubera nga akola interview ne mwana mulenzi Thomas atuke olunako ryo kusatate enkera bagenda masu nokubera nga bakola chi nga bamukuba kakati oluna uvanyuma okubera nga weekend ye wedde twagenda masu nokubera nga twafuna English Premier League match yona yona mwana watu neno weekend edako oluvanyuma lw'okubeera nga ekitongo ekitwala omupiira mu ggwanga erya Bungereza kyagenze masu nokubeera nga kigamba empiira kati gisobola okubeera nga gisobola okubeera nga giddamu okutojjera ne munnange waliwo ate emipiira egitagenda kubeera nga giddamu okubeera nga gitojjera era mawulire g'ensobi ey'okubeera nga nfuna kakati agalaga ntino omupiira wakati wa ttiimu ya Fulham nga bakyalira ttiimu ya Nottingham Forest tegujja kubeera nga aguzanyibwa awo owenyini nyini kosa n'emipiira emira gyengenda okubeera nga nkutegeeza ko mwana watu ya denga mwana mlezi ya genuko pavudeo na agama tine shitufu chini nti ya ndia gado kubeira nga samba omupira nga nabwa gizimu wepalimu chisayo bagende masu na okubeira nga abasi iliki dachiko kumalemu okubeira nga wawo yisa ukufa ako mgenze nabwa gade kawe guangiri ya mungereza HTV ateo mpakaza Formula 1 mwana mleza Lewis Hamilton agenzi masu na okubeira nga alaga obwira likilivu olivonyo okubeira nga yule kido okubeira nga jamala kwa mwaka gwe ogusoke dadala nga taina race nemu jia wangu dokumala emiaka 10 aneta no wo wenyini nyini kati mwabaza nyaka game ka FIFA imona tu FIFA 23 igenzi masu nokubera nga fulumia ratings nga mwana mulenzi Karim Benzema akyaka agenda bela nga yenkana kana mwana mulenzi Lionel Messi wo wenyini nyini okay kurosonga yakade musikize ngene masu nokubera nga ntandika bwete era ku musonga nyini nyini musikize ngene masu nokubera nga ntumira ku mwana mulenzi kwaita Paulo wali ebusega kumwenda kinyozi oyo mwana mulenzi agenda masu nokubera nga ngamba ek nkugoberera bulungi nyona buli kimu kyogenda masu nokubera nga otuwereza egwanga awo wenyini nyini okay kurosonga yokubanga kade mwana watu kote kali kuludalo ange musikize ngene masu nokubera nga nkomo ko wanefo monda mu Uganda ndandikire ku nsonga eno yenyini nyini mwana watu ya cricketer era muluzanya Orati 20 oluvanyuma lw'okubeera nga awetogera kakati mwana watu egwanga erya Uganda ligezi masu nokubeera nga lisibula abazanyi babo abazanyi omuzanyo gwa cricket team enkulu agiyite cricketer cranes kakati munange kino kidide oluvanyuma lw'okubeera nga team ya cricketer cranes eyolekedde okubeera nga erina okubeera nga eyabulira eggwanga lyatu erya Uganda egwende mu ggwanga erya South Africa wegenda masu nokubeera nga ejja kuzanya ekikopo ekya Africa akapo awo wenyini nyine kigenda masu nokubeera nga akisookera dadala mu byafaayo byennaku zino era nga kyolina okubeera nga omanya nti n'ekikopo ekyo kijja beera nga kizannyibwa ennaku musanvu nambiira kino kidide oluvannyuma okubeera nga kigalibwa nti nno azijja beera nga oba kijja beera nga kitandika ennaku z'omwezi 15 paka ennaku z'omwezi 21 omwezi guno gwennyini nyini gwe tuli mu kibuga ekya Bonini wali mu ggwanga erya South Africa kati kyolina okubeera nga omanya nti nno mwana atu mwaka gwa 2020 zino empaka zaali zino okubeera nga zitojjera mu ggwanga erya Kenya mu kibuga kya Nairobi yadde nga tejasobola kubeera nga akibaawo oluvannyuma okubeera nga
a COVID-19 yagenda maso nokubedanga yagwa muteeka ezo ze nyinyi neyo tutuseka kano ngechibinja oba ebibinja bigeze maso nokuyanga bikolebwa bibiri abirambirira eranga mwe bibiri muri mutimu azidi munana ngacho ino kubedanga omanya ntino egwanga ya tweria Uganda oba timu yafe ya cricketa Queens ngagenda maso nokubedanga ojota bulido eri mu kibinja omuli amawanga nga Botswana, Ghana, Kosane, Mugwanga, Elia, Mozambiki, awo unyini, yanga chino kubeda ngo manya, ntino Uganda ino kubeda ngekwata ebifo ebibidi, ebiso kamwe yugrubo kulaba nga edda kuluza nya oludako oludo oludja okubeda oludidida oraka malidizo obalu ito ora semifinals. Nenge chivinje chitala mulimu Igwanga Elia, Kenya, Malawi, Nigeria, Kosa, Negwanga, Elia, Chi, Egwanga, Elia, Cameroon, awo unyini. Nikrosu nga yakade, asija beda nga solo kubeda nga baminyira abanyu balenza abagenzi maso nokubera nga basibura encha yolunako olwalero nenga munange waliwambe wa face zenda byempya omuli mwana mulenzi Gwebaita Amonia Ishmael Josepha Abagumba Akosani mwana mlenzi Alphonse na ya genzi masu nukwela nga itiwa Alphonse infakti Ramajani wa uwenyini ni kakati ni Captain Brian Masaba imuna angajuki antino Uganda cricket queens uyalie zanya impaka iza T20 qualifiers ya genzi masu nukwela nga yafuno buvune na ye agenzi masu nukwela nga komye wa kolono wa uwenyini ni kakati chayi nukwela nga umanya ntine impaka zilo zigenda beda nga zanyiwa mfumati ya T20 era Uganda sobo nukwela ngejayo obubonero egene maso nokubera ngetangaze mixa jayo okubalaba nga esobola kuzanya jimu bisere ebiddako awo empaka eza World Cup T20 series nenga shino kubera ngomanya ntino Uganda jabera ngegulawo negwanga erya Botswana enakuzo mwezi 15 ndesa wazija bera nya neda chika asatu atoro waitawo enaku 2 enakuzo mwezi 17 omwezi guno gwe nyinyi Uganda izanyene gwanga eriachi eria gana kuchisawe cha main field infact ne mpira jafe asofaji jabea kuza kuchisawe choche nini nini atoro ngenda kuzo mwezi 18 atusembie yo egwanga eria Mozambique sawa muendane dachika asatu byuna asigala Chris TV njabera wo nyokresa chakatonda okubedanga mbikoto sako awa owenyene nyine muzikirize neso ngene maso nokubedanga njiva koko ngende ate kunsonga endala ngensonga jenyekalo okubedanga nzirako ye ya team ya express mukwano gwabanje bajite Express a footballer club oba jite Express FC munanga tutukide kakanonga timu eno ya Express yakawangula ebikopo bya Uganda musanvu bya league mulambirira bagenze maso nokubera ngencha yo nako rairo mwana tubanjude mwana mwezi gobaita Hussein Senoga Hussein nga omuzanyi wawe omujja okuvira dala mu timu okuvira dala mu timu ya Free Stars Football Club okuva mu regional league mwana mulenzo no mwana watu amauli agagenze maso nokubera ngantu akugala ganti na gezi maso nokubera ngateka omukono akundagano kumale banga emyaka ebiri mwana mulenzi ono chino kubera ngomanya ntino jodi abula mtu amula koko mu somero lya London College wali enasa na Royal Giant twamula koko a Bishop SS wali emukono akosa ne budodo abudo SS akosa ne somero area Masaka a secondary school era mu fact wano juzi wano mu bikabya abaganda yagenda maso nokubya nga yachikira chikache fumbu yagenda maso nokubya nga yakola assist zali satu era na atebira ekikecho mwana atu in fact assist zali tano golo ze zali satu mochika echo chenyini kati mwana mulenzo no rwanyi okubira nga experience taina nyinji nyo mu league wanefo munda mu Uganda ne munanga ageno bero mutendesi we omujja agenze maso nokubira nga agamba abogizi ba team express mwetekele kubanga mulaba obuku obuvunanizibwa no obukodyo bwa mwana mulenzo no era nga ebigambo ebyogeddwa mwana mulenzo gobaita James Odoch omutendesi omujja owa team ya Express. Okay, muzikirize naga muli mwana tungende maso nokubira ngangava koko ngende ku nsonga ya mwana ya timu ya Black Star Power egeze maso nokubira nga nayo tetugenze maso nokubira ngesukakata. Mauli genkulitide okuva ku timu eno Galagantino munange atimu eno yaka jamu ligi ya binyuera wanefu munda mu Uganda bagenze maso nokubera nga batu anjulia encha yoru na kuolwalero omuzanyi ya sambira ko timu ya Vipers Sports Club akwasa nendeje university jibagenze maso nokubera nga abamu jairanga mwana mulenzi oyo yogena mago ogena maso nokubera nga olaba musati emyufu eranga wamuita mwana mulenzi Francis Onekalit wa uwe nyine mwana mulenzi ono angawe kutegeza kwa abenda geze maso nokubera ngava mu kibinja ekyo kubiri wanefu munda mu Uganda chite fufa big league mu timu ya Ndeja University mwana mulenzi ono chino kubira ngo munye in fact nulu na kuligulo nabade mulaba wali ngegwanga rather province ya Choli esamba province ya Buganda mu chikopo wa mu tournament ya fufa drum era geze maso nokubera ngayambye ko province ya Choli buyakubye gwini go
goal uya chikubanga acholi yavudde wansi nga Buganda yabadde bujikulembedde e goal emukubere nina ateba goal yokubire yawanguziza province yetolo wo obunyini ni kacho ino kubeda nga omanya ntino mwana mulinzu nungayu tukeza kwa vuna nizibwa obo mmanyi livubo bulina wo obunyini nini la mwana mulenzi Peter Onen agenda masu no kubeda nga mutende kajuka ntino Peter Onen ye mutende sumuja wa team ya Blacks Power chino chadi idorova nyumayu kubeda nga mwana mulenzi baino mugisha vyari agenda masu no kubeda nga baya uka natine team eyo ajiyaleta muligi ya babinywera wano wafe monda moyogana kacho ino kubeda nga omanya nga tutunu ido kulaba nga mazima dala iyo Uganda Premier League edamo kutojira kunkomerero ayomwezi guno mwana watu team ya Blacks Power ejabeda angitandika obeza nyamo ompira gwayo ogusoke dala mu byafayo bya English rather bya Uganda Premier League wali akibo ebajjo kubeda nga bachaza a team ya Bull FC yagenda masto kuyanga ya mega team ya Vipers mu chikope echa Sanbik Uganda Cup finals erange nakuzo mwezi jabeda lumu omwezi ogwa kutoba olunako lwembera nga nzijukide bulungi aluja beda ramukaga okay kumzikirize ngene masno kubeda nga nenso nga njiva ko kokatini Naso kenve kukatini uko musonga zomo pida. Nze kukatini musonga ya badmintoni. Jambana nzile koko musonga yomo pida. Kati musonga ya badmintoni ya maole genkulete demu wanatu. Agasanyo. Omuzanyo guno ugejejimu kumizanyo. Jensi ngo kubela nga nenyu milizamu kubanga ya gena masu nukua nga katonda. Akuli so omuzanyo guno ukulaba nga amperi lwa muwali ku university ye Makerere. Awo wenyini newe tutukide kakano nga munange ekitongole echa Uganda International Para Badminton kigenda masu n'okubeera nga munange akigamba nti no olunaku olwenkya tugenda beera nga tulinayo tournament eyo yenyini nyini egendo beera ng'etandika ennaku z'omwezi 13 olunaku olwenkya paka ng'ennaku z'omwezi 18 olunaku lujja beera lwa Sunday era ng'empaka ezo mwana watu azijja beera nga zitogira wali mu kisaawe ekya MTN Indo Arena ekiwali e Lugogo era nga munange tutukide kakano oba enkya y'olunaku olwaleero Mwana mulenzi awan adidida amubigere byo muwandisi w'ekitongole kitwale ebyemizanyo wano from munda mu Uganda ekiyite ekya National Council of Sports amwana mulenza David akatende yabaddewo nnyo okubeera nga mazima dada agulawo aguno omuzanyo ogugenda beera ngutandika olunako olwenkya awo unyinini mwana mulenzi ono yageze maso n'okubeera nga yebaza ekitongole ekitwale omuzanyo gwa badminton mu nsi kyona kiyite Badminton World Federation n'agamba nti n'omwebala okubeera nga mwalonzeyo Uganda okubeera nga echaza emizanyo gino era munange siyo ke yagenze masomo kuyanga yogedde ko konafe neno mukulu atwala badminton wofo munda mu Uganda amushitongole cha Uganda Badminton Association mwana mulenza Simon Mugabi yagenze masomo kubelanga musanyufo nyo naga matine chitufu chinti abazanya bagenda masomo kuyanga bazanyo muzanyo guno tibagenda masomo kubelanga just bazanya muzanyi bachimanye ntino bagenda belanga bakunganya obonero obujjo kubala obebajjo kubelanga bala ba okubanga bubya yambako okubeera nga betekera empaka ezijjo beera mu kibuga ekya Paris mwaka gwa 2024 era ngeze empaka ezo baziyita World Championship and Para Olympics Para Olympics wenyinini agenze maso n'okubeera nga tutegeeza nti n'ekituufu kiri nti Uganda egenda maso n'okubeera nga efunye obeyina abagenda ovuganyiza emidaali abawera ddala atano mubana naye nga kyolina okubeera ng'omanya ntino abavuganya bonna bonna abagenzi maso n'okubeera nga bava mu nsi 19 era nga bawera ddala abazanyi 18 awo onyini naye nga bagenda beera nga abazanyira mu categories 4 ez'abaami n'abakyala omu omu ate abaami n'abakyala babiri kosa ne mixeds doubles awo onyini kati tulina amawanga mangi nnyo omuli eggwanga erya Japan, Egypt, Spain, Singapore, eggwanga ya Scotland, egwanga ya India na yetu tumide mwana Burundi, Burkina Faso, Zambia, Zimbabwe, Burundi, Italy kosa, negwanga ya Central African Republic of Congo kosa nefe abatagisi. Nemu nange cha kusalidwa nyontino amawanga nga Niger, Italy, Brazil kosa Cameroon, ne Madagascar go, ategaso bode kubeda nga gawayo ebiwandi kubeda kubeda nga beta ba mwompaka azinozo nyini nyini. Ok, musikirize ngene masu nukubeda nga nzile yoko katini musonga yomu pida atenda chiche chigena masu n'okubeera nga achivuddeyo wane wafe munda mu Uganda wenchali munange n'okubeera nga soso waza ebya wane wafe nga sina genda bweru kati musikirize ntandikire ku timu ya Arua Hill egenze masu n'okubeera nga egamba banange nafe temugenda masu n'okubeera nga mutuleka kubanga nafe tuina abazanyi baba pe tugenda masu n'okubeera nga
atwanjula kati choi nokubera ngomanya ndina mauli egengeze masno kubera nkujida ku timu ya Arua Hill agalaga ntino mwana watu gageze bageze masno kubera nga abeti kikira kubera nga banjula abazanyi basatu abalambira nga nenge cheunyisa abazanya abo mwana watu abage na masno kubera nga bazanyira kuku timu ya Onduparaka wanu juri abula mu timu ya Vipers eranga mwa bazanyi muri mwana mulezi gwaita Okelo Isaac mwana mulezi Adama Dennis Koko akosane mwana mlenza badene wa uwenyini nikati. Choi nukume dango manya ntino muna nge timu ya Arua Hill yete geso kume danga abana valenzi vana vasatu evanjula oruna ku oromu kaga which eno webageno bela nga vaza nyamu umpira ugomu kwa no timu ya Calvary limu chivinja HR1C wanefo munda mu Uganda waliku Greenlight Stadium kuba Greenlight Stadium asizo nyeno timu ya Arua Hill wegena masu nukume danga mwana watu ekola chie chalize mpira jeno muna yungu Arua Hill eno wali timu ya Chelsea waga la kujitunda mwana mweza Abramovich na njini waluwa hiru ya gena masu nukuyanga na ya teka ya kasimbi nevi ya ichi lao mkubo awo inze na chip awo inze nawe katicho ino kumedanga omanya mwana watu ntino tugena masu nukumedanga tete giza ntino timu ya Arua Hill ya kagena masu nukumedanga ya tuanjuli de mwana mwenezi kubaita mwana mlezi goita Rigane mpando kuva ku timu yande je university nenga tulinze tulawe ate mwana mlezi goita Martin Senkoto ye alikuchi akosani mwana mlezi Isaac Ogwango kuva mu timu ya SC Villa ne mwana mlezi goita Pom Musamali okuva mu timu ya Gaddafi kosani mwana mlezi goita Augustine okuva ku timu ya Bright Stars kati bona tulindi tulabe che chigendo kubeda mu mikono ja mwana mlezi goita Livingstone ambaba za geta genda kubeda ni top scorer lawe season ewedde mwana mlezi Alfred Leku yabulile timu ya Arua Hill nage na mugwanga ya Zambia mu timu ya Zesco United awo wenyini ni kacho ino kubeda ngomanya ntino mwana atu season ewedde timu eno ya Kongolo bibita Kongolo obajite timu ya Arua Hill bagenda masu nukuya nga bama liya mchifu echo kutano mu Uganda Premier League na yenga bagula usizoni yawe ngena kuzo mwezi musanvu edanga bagenda masu nukuwe danga abajigula wo ne timu ya KCCA edanga chino kuwe danga umanya ntino munange bibajo kuwe danga abacha za omupira ogo ugwe njini njini okay musikilize nesu ngangene masu nukuwe danga njiva koko ngende kunsonga ya Sunder Cranes munango omupira uguzanyi wali kumusenyu mumugenda ku beach kuwe danga muria musi mbizwa mwe walua abanda magenda masu nukuwe danga boba wala wakula NCMB kakati wetu kinde kakano ngeshtongole echitwala omupira ogo kulukaro rather ogo kumusenyu achite Uganda National Beach soka uchigeze masu nukubeda nga chiga mantino munange timu enkuru ya Uganda jite Sunder Cranes gende masu nukubeda nga munange tutukide kakano manya bani vegendo beda nge binkana nabo mchikopo oba tournament cha Hollywood bets akosafa chigendo beda nga chito jida wali mchivuga echabdabane mugwanga area South Africa chine chivuga rather chine chikopo achidimu teams munana iranga zigenze masu nukubeda nga zitekewa mubisenga bibi mubisenge bibiri iranga Uganda mwana watu ili mchisenge abba muri egwanga area Tanzania egwanga area Egypt kosa negwanga area Mauritius awo unyini ni ate chivinja abba muri mu egwanga area Mozambique Senegal Seychelles kosa negwanga area South Africa bagenze masu nukubeda nga abategese paka zino zinyini ni wetu ogeda kakano nga timu eno mwana watu eriwali kufufa njeru technical center wegena masu nukubeda nga abate ndekeba elange chikopo chini mwana watu chigambi wantino achigena beda nga chijibu wako akawonge nakuzo mwezi abidi mutano mwezi gunogo nyini nyini paka nga nakuzo mwezi rumu o mwezi ogwa September awo wenyini nyini ok muzikilize kurezo nga ya kade ngeni masu nukubeda nga ni wano mvawoko ninga soja sobula kuvawoko akade yu producer nga ngami ntino kawede yo nenga cho inobo inokuba chobo inokuba ngomanya ndino gomwagizi wa Arsenal olokuna runo temugenda beda nga muzanya kubanga mpira gwamwe wakati wa timu ya PSV Eindhoven egugenze masu nokubera nga gukoze echi nga gujidwayo awo wenyini nyini ate tuchalabe bidala atumu mpira omulala munenge ngangeze ku timu ya Chelsea munange yadenga timu ya Chelsea egenda beda nga esobola okuzanya omupira gwabo ogwa Champions League ne omupira gwamwe gumubademo ino kuzanya ne timu ya Liverpool kulunaku olwa Sunday runo gugenze masu nokubera nga gukoze echi nga gujidwayo eranga chechi genze masu nokubera nga chete mpira ebwo kujibwayo akubanga queen bagenda beda nga bamuzika olunaku olwa Monday olwa week ekola chi which ejanga tejuka zino timu zili mu kibuga echalanda na timu wale mulezi Ngolo
Ngolo Kante Ngolo Kante agenzi masu nukubeda nga asamba ja contract timu ya Chelsea jeba degeza kumuwe ye miaka sato nabagama antino njagala miaka ena mirambida kumiaka sato mungumu nga inja ezimu fuki deshenja ulo agama antino njagala kubeda nga mpida guange ngunyu kila kutemu ya Chelsea nga nange munange uwensa zewo ngene masu nukubeda nga njinyuka asawazinu mukama wakume musulebulu unji.